Bulirucha, tekinologiya, nadala uo mutimbagano, ayongero kusanikira entambuza ye mirimu, nga kati, omuntu asobola okutundira ebintu bye ku simu, oba ku mutimbagano, nga talabye kugwaguza, atenga senta azifunye. Oluvannyuma lw'okubaamu akasoobo mu mayengo ga intaneti, abakugu mu by'empuliziganya baziba bako tekinologiya gwe bavumbula okwongera okutambuza emirimu nga zaakula mpola mpola okuva ku 3G okudda ku 4G kyokka nga nayo ebadde etandise okutambula akasoobo olw'abantu abangi abagyettanira. Olwaleero kampuni ya Airtel ng'eri wamu ne wawe batongoza tekinologiya omupya owa 5G. Oyagala okubeera na internet ku business yo, internet ng'edduka twaliza wamu. So 5G agenda kuleta internet. Well, if said abino oyina kye tuyita megabit experience. Megabit tugenda kuva ku deku kyebayita gigabit experience. Tujja tandika ne 1 gigabit experience tugende ku 10 gigabit experience, which is 5.5G. So kiba kitegeeza nti network enejja kuba eyanguwa nnyo n'okwanguyiza okukola emirimu gyo. Bangi mubadde mulaba ng'ekifaananyi ky'essimu kibadde mabega nnyo ku kya TV. Kino kiva ku intaneti kubaako bantu bangi abagikozesa. Wabula tekinologiya omupya bino byonna waakubikyusa. Ogenda owulira ku radio bateebye goolo naye ng'ate eno ku simu tonalaba goolo eyo olw'okuba nti waliwo embeera y'okuba nti network ekola mpola. Ekimu ku bizibu ebiri ebiva mu ekyo ky'ekyokuba nti network ekozesebwa abantu bangi, kati 5G ebezze okukendeeza ku obuzito bwabadde bakozesa network n'endala ya 4G ne beyambisa 5G eina speed eziri waggulu okusinga kwenu. Senkulu wa Airtel wano mu Uganda, Manoj Mulali, agamba nti nga Airtel tekinologiya bamutaddeko essira eri bakasitoma baabwe kuba kati emirimu mingi kwe gitambulira. The home broadband solution of 5G, you need a equipment, what is called a CPE. Because the market is developing today, we expect the CPE cost to come down and it will increase the affordability for customers to buy a CPE equipment. Omwogezi wa Airtel, David Birungi, agattako nti wakusigalanga bawa abantu baabwe empereza ennungi mu by'empuliziganya. Buli kimu kyagala okulaba ku speed ey'amaanyi nnyo, 5G weesookera, naye nga n'abawaka abakozesa 5G bajja kuganyirwamu. Naye olwaleero tuli wano ne ba engineers bakafulu ababisoma aba Huawei n'abaffe nafe aba Airtel staff tuyige engeri gye tugenda okukola ki okutambuzaamu omulimu guno, kubanga tekinologiya yazze tekyasobola kuddayo. Titus Jemba, BBS Terefayina, Ageesigika. Nga tuyongeddeyo.